Manji getukuletedde olunaku olwaleero tulakalira tubeerenga atugakuwa gwoli mu kulabaawo mu kifaananyi munnange abadde muzannye mu kibiina kya Ebons era nga bangi mumumanyidde ddala bulungi ayitibwa Captain Ricky. Amawulire si malungi munnange ono yakubiddwa amasasi munnange agamutiddewo ensonga nate bwe ziri amawulire ago gannaku ensonga lwaki ono munnange yakubiddwa oba munnange yaggiddwa mu bulamu bw'ensi eno ate nabakuba nti nate etegerekeka nyege twagadde okubeera nga tukuwa nti munnange ono kati nno munnange yaggiddwa mu bulamu bw'ensi eno. Kitalo nnyo kitalo ddala tutuuse okusasula kwaffe eri abazanyi ba Ebons ate era eri ne famire ya Captain Ricky. Kitalo nnyo kitalo ddala nga tukyali mu nsonga z'amasasi munnange bavuddeyo ne batiisatiisa nti ssaawa yonna era ssaawa yonna emulaba nga Bobi Wine munnange akyusiddwako obulabe bwemulaba nga Bobi Wine munnange akubiddwa amasasi ono nno yajja okubeera first suspect okitegeera nno mukwano ono naavuddeyo n'atiisatiisa n'alyoka agamba nti no akoye okuba nti no Bobi Wine munnange alumba President Yoweri Kaguta Museveni kakati agenda kubeera nga amwekolerako agenda kubeera nga amugjawo. Temutwala nno amawulire gano ng'ag'okusaaga akatambi keekano. Bobi Wine nkubuulira ntya Katonda njala kubuulira leero ndaba bulungi oba mugirikodinga oba mugisalamu oba temugisalamu olwaleero Christmas 25/24 Bobi Wine obudde bwo buweddeko ekiddamu kuddamu kuzanya ku President Museveni ne n'abawuweeyo nja kusalako okusabule nja kusabula ebyo muzanyira ku President Museveni omanyi gye yava omanyi gyatujje omanyi byakola kuba bazadde baffe bye bayiseemu fene neggwanga bazadde baffe baliiwako omusaayi zino embwe ziddawo ne mutiisatiisa eggwanga your days are numbered. Nkomyewo as a general nkomyewo mu kibuga mwendi muddawo mukole mutya muzanyira ku gavumenti mugiyita munyu nti buli maka gubeeramu muyitiridde okumanyira gavumenti ne muleetaleetaaga amalala ge muyina hala bukukeeredde ssebo. Subscribinga likinga atereka obubaka bwawo mu comment section oluvannyuma lw'omwana wa Dr. Jose Chameleone okuvaayo munnange n'abeera nga asabula Fulufiga Kasuku n'asabula munnange Bajjo n'asabula Abitex buli omu eyavaayo okuba nti n'amulumba kakati nno Fulufiga avuddeyo n'amwanukula. Fulufiga tasaaga baamuvumye obutasoma naye simanyi oba akatambi k'omwana ono yakategedde bulungi naye nga Fulufiga munnange avuddeyo olunaku olwaleero n'abeera ng'ate addamu buto okulumba okuttabukira kw'ossa n'okuba nti n'ate avuma Abba Makas ekimusumbuwa abaana bwe bato ababadde mu Africa bwe bakulaakulaamu ne babatwala mu America baagala okukopa bwe batuukayo bafoosinga bakopa language tone enyingira bakopa tone y'oluzungu lwayo accent okufaanagana abaana baayo in fact abatana naddutereeza era omulaba ng'ayogera naye nga tanabadduyiga akoperera kati ayagala okulowoozesa bano nti wakabi nnyo oyagala oluzungu lungi accent eserera naye Bajjo yakoze bubi listen my boss njagala okutegeeza Abba bw'oba weeyita wakabi nga weeyita wa kitalo kati kikuvooza kitaawo njagala okwate passport oba olina obutuuze bwa America giteekeyo bw'oba olina obutuuze bwa America ennyumba gye mulina Chameleone yagigula akyagisasula mukyalikwasa yasi anytime any day ebyogamba buno oba in fact kati n'omuntu wakusenga bakuzza wano tonna bakufuna right emanyira abantu kubavoola balengeza bonna mulinde taatawo nabadde mu ddwaliro nandaga essimu nandaga buli kimu emitwalo gya ddala gyabaweereza buli mwaka buli wiiki buli mwezi na biki buli kagaye masannyalaze kakibe kiyakiteekako kyekyatukabiza ne Chameleone abantu badde batutukabira ki ekyokuvuma taatawo si solution ekyokuvuma jajjaawo Abba okimanyi bulungi nakunonanga kusomera eri wansi nga Chameleone antuma nga nkolera bwendi kana right eyimirira kunvuma yandaddemu naye nakunonanga kusomera olaba eringa namuwonga eri essomero liri eryambala ne green eri wansi nakunonanga sometimes nga nkutwala ne ice cream wali katolina right envuma nkuleze wendi
abadde na Bajjo okimanyi nti badde ndi mukwano gwa family ndi mukwano gwa tatabo sisobola kukkiriza kufuluma jjajjaawo kubanga abba tukwagala lwa kamiliyoni Bajjo tukubuzizaako kamiliyoni n'amala akutuka bw'ati mwenna mwekamba buulire na kamiliyoni tubamanyirwa kamiliyoni value tugibawa lwa kamiliyoni tuba respecting lwa kamiliyoni twabategera lwa kamiliyoni tubaagala because of kamiliyoni nga tetuneyongerayo kansooka embuzeeko ku mikwano gyange bano Kat Alex webale kuba nti nate kwoli Innocent Kayizi Moses twagala okubuuzaako ku Baby Shana twagala okubuuzaako ku mukwano gwa fayitibwa Arnold Vax ate era twagala okubuuzaako Arnold Vax yagambye nti no buli gyalaba channel eno naye nga talayikinga webale kulayikinga mukwano twagala okubuuzaako ku Samali Wampamba netubuuzaako ku Olivia njagala okubuuzaako ku Auntie Mebo Nachaze kale n'abalala ngenda kubeera nga mbabuuzaako maasawo akkiriza tubeere nga ate tweyongerayo oluvannyuma lw'okuba nti no munnange fuutu soja ayitibwa Umaru Kiseka yagobeddwa mu South Africa mu nuupu ya South Africa munnange ate ebyama bitandise okuvaayo okusinziira ku Pastor Mondo jjukira nti Pastor Mondo wa munda mu NRM agambye nti ensonga ezitabula bano ensonga za ssente Umaru Kiseka baamuwa ssente oba yalya ssente n'atagabanako na banne y'ensonga lwaki ate baamufubutudde kakati Pastor Mondo avuddeyo n'alyoka amugamba nti Umaru Kiseka banno bawe ku ssente ze baakuwa akatambi kaakano si mu bubi naye nsaba omukulu amanyi Umaru Kiseka we South Africa bano baweeko bano baweke baakusindikidde 24th at 3:33 akasente wakajeeyo wakajideyo Rwandbag mbadde nkusaba akasente kano bano baweeko nze okimanyi sikulinaako buzibu naye mbadde nkusaba Umaru Kiseka bano baweeko nze awo enkomye sina kira kyenjagala kwogera bano baweeko ku Christmas balye Umaru Kiseka bano baweeko abantu badupu bali bajabasimasu simanyi abaloga neno kodi nyetaaga eno kodi yakyagula nyetaaga bwe mulizuula nti nuupu yaku kakanya pressure bwe mulizuukuka kuba nti buli kibamba ekijja ekinaabayamba kinakakanya pressure zammwe newokuvumya newokwogerera naye politics tiyetaaga kubeeramu mu butuufu Umaru Kiseka eno message yo ogiwulidde bano baweeko Dog Nation muweeko wabe mutambula Dog Nation muweeko ku musajja watu yebamba ali ku byalaali naye muweeko weka sente ekyo kigwe Rwente abadakaayi kankuleke katubeera nga tweyongerayo munnange omuyimbi yagamba nti basiima ogenze naye liri pazo avuddeyo n'abeera nga ate asiima Eddie Kenzo ng'akyali mulamu akatambi kaakano Kenzo alina sipiriti y'obukulembeze Kenzo tuula nayo yogera naye n'owulira ng'okkakanye ni ekamulewe teri buyinza butava eri Katonda Kenzo Katonda yakuwa omukisa Kenzo nkubuulira Eddie Kenzo era leero lwe nategedde nti Kenzo asobola abayimbi ate Kenzo yeyekka asobola okuba pulezidenti w'abayimbi mu Uganda teri bamulala kubanga Kenzo ensonga azikwata kisajja kikulu Kenzo ensonga azikwata mpola Kenzo tapakuka antu bakola ebintu Kenzo ng'asirise bw'ati alaba nakubira essimu emu nagamba kola bw'oti ne bw'oti nagajja asooka ojje Kenzo buli muntu kati agoberere Kenzo bw'aba muyimbi ate Kenzo yekka yasobola kubanga Kenzo alimu ekintu ky'obukulembeze oyinza obutakkiriziganya naye ne Kenzo
nze banga lyemaze mu kuyimba kati nkuze sikyali muyimbi muto Kenzo asobola okulembera abantu naye mbu bali bagundi abo tebasobola nze sobola kunjolo ngaje bajo wali wambuziza gwe tosobola nze sobola ekisooka nyiga mangu nze nekyawa mangu aba abaana engeri gye bamanyira Kenzo bwe mbanze mba nabisuulawo dda kuba Kenzo is star nze mba nabisuulawo dda tombuulira ne wiiki tewera era Kenzo musajja nnyo okutuula ku federation n'amala omwaka mulamba nga atuddawo nga naabo bagundi bamusumbuwa abo simanyi baani abo abawala abo abataagala bakulembera bo buli kadde balina omutwe omugumu ne bamuyisaamu amaaso n'asigala nga asirise Kenzo omusajja nnyo nze sisobola Kenzo gwe tusobola Kenzo ku bwa sitaabwe n'alekawo emirimu gye n'asibe ku federation ng'atudde namugaa Kenzo gwe tusobola ab'ekiboga abayimbi b'ekiboga ne bajja simanyi abayimbi b'ekyankwazi ne babuuza oyo Kenzo ebibuuzo ebitakwatagana waliwo abajja nga gyayagala kubaako kintu kyabuuza Kenzo n'akwata ku ttama bw'ati nga yandibadde mu studio akola ndongoye oba yandibadde ageze kuwummulako olina nga Kenzo kakati mwe Kenzo ffe ng'abayimbi b'empijji temutuyambye Kenzo nannyonnyola Kenzo alina obudde era ddala kituufu Kenzo oli mukulembeze nedda ajjawo obusiru zino mpeke za abokofu nazijja Saudi Arabia toyogera bya kisiru so bakama bange embeera bwetyo bweri nga tukyali ewaliri pazo munange avuddeyo n'abeera ng'ate atabukira Fiina Masannyalaze agambye nti munange Christmas teyamutambulidde bulungi olw'ensonga nti no munange Fiina Masannyalaze yavaayo n'akwata mu kalimu kaabwe era nga munange teyasobodde kuba nti naate abaako ekivulu kyayimbako ng'awo nno kitegeeza nti bambi Christmas teyamutambulidde bulungi akatambika onzitidde emirimu gyange sikoze bannange bagenza okukola gwe wazitira naye singa nkutwala mu kkooti onansasula ssente zonzitidde kubanga ebivulu byali bikyajja nali nsobola okubeera ne show nga 10 wavaayo n'okola gwe mu mboozi yo ng'asaagirira lisiiti yiino lisiiti yange yiino akatabo kange mwenkolera emirimu mubadde mu show nga 6 biibino wabyonoona kati onzitidde sikoze kubanga abantu wabawa propaganda n'obagamba onyimiriza okuyimba ng'okola ekintu mu nsobi singa nkutwala mu kkooti onansasula naffe ebimu tubireka noga ensi bwetyo ekyo kijja kuyita kanti tenkireke n'okireka nekitambula nga bwe kigenda kubanga ffe abamu tetulina mitima nga mmwe gye mulina mwe muteeka nnyo amaanyi ku baana b'abantu muteeka nnyo amaanyi ennyondo ne mukomerera ku baana b'abantu ne muppika ne Ntambi avuddeyo n'awa bano ennaku entonotono babeere nga munnange ate bavaayo beewozeeko oba babeere nga baddamu oba bakomawo okuba nti nno boogera ku nsonga za Abba ze yayogedde akatambi ka Ntambi akaakano. Frank Ntambi w'embalokeza tuli eno mu kyalo wala naye amawulire ga Abba Makasi mayanja bannange. Abba Makasi kyakoze basajja bange, my goodness, Kasuku okukuwaza banga aina bachelor's degree in community psychology bagikutte ne bagifu omwana yagikutte ekyo nagivungavunga ati bajjo student moops bamukwata bati mukadde waffe Emmanuel Sendi bamukwata kunonga agenda twala ebyolugezigezi Aladini presidential advisor ye omwana kyata Uncle Wizo Abba Makasi atwadde Christmas gift mvuddeyo kubeera nga mwebaza Abba Makasi. Thank you so much. Twali badde wasinga Abba tewajja olugezigezi bw'abantu abo n'olukwata n'olukasukeeri nekyensaba kiri kimu bannange tubeere bakkakkamu bangi mwagala okuriplayinga omwana oyo ffe abamu ku badefenders be tugenda mu defendinga wabula agala okubeera nga addamu Abba Makasi olina okukozesa olulimi lwe yakozesezza lujjabba luzungu. You hear me, bro? You wanna say? Kakati Kasuku
Bajjo Madam Presidential Advisor mukadde waffe Emmanuel Sendi muyine ennaku 2 zemusigaza boxingidde n'olwokumeka. In fact musigaza olunaku lumu lwa boxingidde. Twagala reply ku Lwokutaano puliddeko mu Kasuku ne Bajjo bagenda gattagatta oluzunguzungu lwabwe Makerere University ne Mobs baddemu imagine abasajja bakulu myaka 8 ng'ogigase muli kana myaka 19 kemwagala okwo Abba Makasi. Thank you so much. Daniela mwebale kubeera nga muteekateeka omwana ejjoogo ly'aba millennials eryo tuli be. Yes. Yali tiimu Abba Makasi kuvadde 1 ye tetugenda kuba ku tiimu Abba Makasi. Bututambula olunaku olwaleero kkiriza tubuzeeko ku mikwano gyaffe bano wammanga. Twagala okubuuzaako ku Margaret Nareiso, twagala okubuuzaako ku Kayizi Moses, Gwasala Goreti, twagala okubuuzaako ku Olivia Ninsubuga, waliwo mukwano gwaffe ayitibwa Mebo Nuwahereza, twagala okubuuzaako Helen Akelo, twagala okubuuzaako Adeke, twagala okubuuzaako Dina, twagala okubuuzaako Evans Pomuwonge, Tumukunde Justus, Segawa Ben, Amina Namokasa, twagala okubuuzaako ku Celebrity U6S. Kale bebo betusobodde okuba nti nate tukonako naye nga tetwerabidde Kagude Charis, tetwerabidde Jona Musisi Sanga, tetwerabidde Namutebi Darat, ate nga tetwerabidde mukwano gaffe ayitibwa Esi mu Dubai. Nawe nawe osinza okuba nti nate otulaba, beera bulungi, weeraba naye tova ku channel eno munange nga totuwadde like, nga tokomentinze, nga tosubscribinze, ate nga tonyize kadde ka notification. Beera bulungi, weeraba.